Atenga tugenze ko mu muzannyo ogwa Taekwondo, Uganda egenda kuchikirirwa abazannyi 10 mu mpaka eza East Africa Judo Championships ezigenda okubeerayo omwezi guno. Empaka zino zigenda kutegekebwa mu ggwanga lya Tanzania. Charles Mangusha yomu kubazanyi wa judo abageo chike Uganda mpakaza East African Judo Championships ezigeno tege kewa mchivuga Dar es Salaam echa Tanzania omwezi guno. Ono gatusa nzenga atende kubwa gamba aino manyirivu bungi muzanyo guno bagendo kukodesa okuyamba ko Uganda okuwangula mpakazi no. Of course we expect the win, we are going to win. Last month I was in Rwanda. I was presenting police in East Africa police games, so I managed to win the gold medal. So this time I'm expecting the same thing. Empaka zino zigenda kuzanyibwa okuva ku z'omwezi 27 omwezi guno ngera zigenda kwetabwamu abazannyi okuva Kenya, Tanzania ne Burundi. I see a lot of young guys fighting to promote our sport, to make a good sport, to make good judo, and they're also trying it to bring it to other towns in the city. So we have been to Jinja to visit a colleague. Abazannyi baffe bonna okuva mu club zetu ayisezwera ddala musanvu bakoledde ddala bulungi era kiyinza ejja kuba challenge gye tuli ndowooza okusunsulamu ani yaani, naye ng'ate era tujja kusunsulamu kuba olw'obusobozi bw'embeera ya gavumenti yaffe ssente tuyinza okugenda n'abazannyi abatasukka 10. Uganda yasemba kuteeka empaka zino omwaka ogwedde ng'era Kenya yaziwangula. Ate timu y'essomero National Standard yewangudde empaka za Inter-School Taekwondo Championships ez'omwaka guno. Empaka zino zitabiddwamu abayizi 7 okuva amasomero 8 ngera ziteekeddwa n'ekigendererwa eky'okutumbula omuzannyo guno. Wa musayi muto. My school, it has led me, my parents, they have helped me in everything. My coaches, they have helped me practice a lot. And also, confidence, it's been hard getting a lot of confidence. Nakirira wansi eno kubana mu byalo gye tuva mu masomero nsobola okutumbula omuzannyo guno era ngulaba maaso bwe tunanga tugenze wetuti nga tufunye abatukwatako tufunye abatuwagira. Empaka ezidako kuzannyibwa ze za Korean Ambassador Taekwondo Championships ezigenda okubeerawo omwezi ogujja.